okusala juma ku masjidi jamia enyanama olwalero kukulembeddwa mu Sheikh Ibrahim Hassan Kitenda nga asomeseza abaisilamu kuzimu ku nsonga eziviirako Allah okuziba oba okusannati ku makubo agavaamu ensimbi baddu Allah tuli ku nsonga ezimu Allah subhanahu wa ta'ala lwaki amakubo agavaamu ensimbi Allah tabaraka wa ta'ala agateka ku nnati omuisilamu yenna alina obusobozi okugaana okuwaayo mu kkubo ly'eddiini kye kimu ku nsonga eziviirako okuziba amakubo g'ebyenfuna eby'omuisilamu nga Sheikh bw'annyonnyola ensonga endala barakallahu fikum egamba nti adam adaa'u huquuqul maaliya abaddu Allah wawadde ensimbi ne bagaana okujjamu mabanja ga Allah subhanahu wa ta'ala abalina ensimbi Allah baziwadde tukole hijja tukole umra tuwe zaka tuweyo sadaka oyo yenna akutte ku kyalina n'awaayo mu kkubo ly'eddiini Sheikh agamba nti afuna ebirungi omuli n'okusabirwa malayika za Allah asim malayika za waakitiibwa Allah nga tezikusabira allahumma ay Allah a'ti li fulan اللهم اعطي لفلان اللهم اعطي لمحمد والله ملك سا الله غزك السبيل انا تغاد وزا ملك ما الله تبارك وتعالى نيزو جاكو زفنا نغو تك الدين تنسين بي الله زاكو ودي وبسبوزي الله باكو ودي اي نم بوشنية نرى يروم ما كقواكو نغيسي بتزينا والله تغانو كوزكا نغاتبو سنة بتنو الشيخي متنا كوا تنسين بي ناس تيكا محرام okubulankanya emmali y'abamulekwa nakyo kiviirako omutonzi okukendeeza mufunayo omuisiraamu yenna abeera yeetabye mu kukumpanya bamulekwa ezimu ku nsonga lwaki Allah tabaraka wa ta'ala amakuba mwe tujja ensimbi yagateekako nnatti tuyitiriza nnyo okulya emmaali y'abamulekwa bantu bangi balabibwako olwaleero ebitongole ebyenjawulo beefula balabirira abaana bamulekwa ne wallahi nga si bamulekwa abaala mu masomero abaana b'omusiraamu osanga abaana b'omusiraamu nga yabawandiisa ku ssomero nti abaana bamulekwa niwe maa dhalika balina kitaabwe balina ne maama waabwe naye nga bawandiisibwa nti abaana bamulekwa gwolowooza emmaali yo allah nakyekamu tabaraka wallahi ngaoli mulyazaamaanya olina abaana b'olyazaamaanya ddala mu butuffu bamulekwa nga haqqan bamulekwa wallahi nga bali awo tebasoma naye gwewatwala ababo n'obukujjukujju n'obawandiisa nti abaana bamulekwa bukedde ku makya emmaali yo allah gijjemu baraka bukedde ku makya allah akuggyeko ensimbi naawe otandisokka abamaziga gavumenti tetuyambi gavumenti owayiriza yaki nga gwafuusa ensonga abaana baali bogamba nti bamulekwa wallahi si bamulekwa lubega sadati delta tv amasukulum